uyu gwakutte kumuko oluvalu obusambatu ko wali mitundu byekasese gamenti yatandika okole kwekwete byokwata abagambibwa okwenyigiramu mu bakwatumwe mulina omusinga Charles Wesley Mumbere abakumi bingi yasembye okwatibwa yekatikira obusinga Thembo Kikyombire. Ono lwaliro watwalidwa mu kkooti ejjinja n'abatabala mukaaga okuli Mbiso Yusufati Mbosa Mustafa Bahengani Ahmada Byakumba Zakel Mate Josepho n'omukyala Masika Getrude. Omulamuzi eddala erisooka ejjinja Mutala Peter abasomedde emisanga namugumuga gyonna gyekuusa mu kulya musolo kwe obutujju obutemugezaako okutta n'okubba emmondo. Omulamuzi bano abaganya okuba ku kyeboogera mu kkooti olwo n'abategese nga balina eddembe okugenda mu kkooti enkulu basaba okweyimirirwa obutafaananako n'abantu abalala abaakwatibwa ekasese bano mu kkooti ababadde n'abapulira bawolereza. Omulamuzi bano abasindise mu kkomera ekirinnya ejjinja okutuusa nga 28 omwezi guno olunaku omusinga n'abakwata abalala basukka kumwatano lebalina okudda mu kkooti. Bajidwa mu kkooti mu kwerinda okw'amaanyi. Lubega Ivan yakusakidde Gulen Kulwawukedde TV.